Asco. Basasanya sente million dollars okuliko emerion okujikola. Nabo nogulayo kapichi pichi kono gamba kablaza njagala gulayo chiwaji. Njagala gulayo TVS chiwaji. Tiameka yabona chinana baya butano bameka obukadde. Tinjagala funa pichi yange ndala. Eno techagira bulungi ne mugaga yanga yagenda kufunya ndanti yameka yabona asatu. Something like that. Eno okola emeri eno government ya America ya sasula company eitwa National Steel and Shipbuilding Company obukadde bwa dola za America uli ya bulungi nga ngenda okugamba kino buli kakadde ka dola za America kalimu obuwumbi busatu mu obukadde lukaaga mu sente za Uganda obuwumbi busatu mu obukadde lukaaga ekitone nnyo kusinzira ku dola bwebeera egula kati akakadde kando kalimu bumbi busatu mwobu kade rukaga nezi guamu. Now, bano basasanya million dollars obu kade ebikumi bina mochenda mumunana okola emeri eno. Obu kade bina mochenda mumunana. Era munango kumale banga dene. Okuvale baji malidizo jukola. Neta ndi kukulabi kanti esobola okukola nga March musanvu mwaka ogunzikiddwa USS Herschel Woodrow Woody Williams ebadde ya dokinga kitwale nga bwe nti emmotoka epaakinze eryato oba emmeri zidokinga kye kigambo ky'oluzungu oba ebadde yagoba neeyimirira mu kitundu ewali enkambi ey'amagye ag'omukago ogwa NATO oba ogwa NATO ogwitibwa Souda Bay Naval Base. Mugwanga eriabu yonani mukatundu akaitwa Crete CRETE eyo je yavudde nanyanga baji tongoleza Virginia mu kitundu kiitibwa Norfolk je baji tongoleza kati bamalo jitongoza nti esobola kula bulungi ne bagambe etolontoke nevao negenda mugwanga eriya Greece mu kitundu kiitibwa Crete kunkambi yaitibwa Souda. Tumuita Souda nti wa Souda madada Souda S-O-U-D-A Souda wakati munange na kugambie no eriko ebikambwe okujide weta si meri bu meri nti jibarese no era inzo kubanga ebate jude ebate liko bino byengendo kugamba munange ebate ina wake ebate ina chegamba tuwelewe mwyo kuzoganya tuine chigamba cho tukuzo wita ina cha gamba cha tugamba choyo ina cha gamba ina cha gamba gwanga ya jinjaga lo chuse muko kumudigi do tuteke muko digi dante na ujiri wano inji bulala soke nkulage nti bwebate ina bino bwebate ina bino ebate jude ogenda kubukonga toyamba dekanzu mukwanjula ebera mundu nga temulisa si munange newe twogerera kati bino byenkugamba kwebiri byenkugamba kwebiri ba officers benagambye bali abakulu abali kudalia field marshal 19 kwebali naye bali begaya bali ku lieutenant general ku level ya lieutenant general kubalwanira ku mazzi bisatu asa bibiri asatu mwomu kwebali e Kenya wano erinako ennyonyi nkaga ezekika kya MH-53 bomber jets bazikazako lyerinya libazikazako naye mu butongole baziyita Sikorsky UH-60 Black Hawk otoko imirira mu kohaji jukira firimu yali eri mu gwanga lya Somalia Black Hawk Dawn eno bagiyita 4 blade twin engine medium lift utility helicopter. Enyonyi nkaa
munaga ziri kuri meri eno. Seiko Sky UH60 Black Hawk. Four blade twin engine medium lift utility helicopter. Zimaze ebanga eriwerera ko ddala okuva mu mwaka gwa 1974 nga amini achafuga wano zino mu America nga zirina nga ziri mu kola ziri mu service. Zebaweereza Somalia kyezaakola ojjukira bulungi basajja zaakuba enkebete mu myaka egye 9 nga gitandika okwetondeka waawo kyezaaleka zikoze Somalia. Somalia teddanga mukuba kye kimu. Kebeda akasinema kabaita Black Hawk Dawn onakalaba onambulira ekyaliyo kati zine nyonyi nkaaga zibaletedde ku meeri emu nkaaga zibeera kulinga bw'obeera n'emmotoka yo yaddabo kabini n'otekako ng'olina gy'ova okomayo waka n'otekako ensawo z'amanda ssatu naki n'enkota za matooke nga mukaaga oba oba otisse nnyo. Same stuff is happening in a Mary again. Dako enyonyi nkaaga is a Black Hawk Seiko Sky UH60. Mubwetting is it is a kumugongo. Toko to lay out your to the woody the bulunji. Uliriza kasoke denga bazimaliriza zine nyonyi za Seiko Sky UH60 Black Hawk na gambe zilina ebitendo four blade twin engine medium lift utility helicopter amajege gwange lya America gazega zikozesa bata ndiko kuzikozesa bazikola mwaka 1972 eze chikabwe chiti that means zili battle hardened ngenda kula gaje zibadde zija zigenda sima ina lwachi banange bazisembeza wano sima nyiche batu wagaza abantu bano. Simani lwaki bazisembeza wano. Ba siri. Kati tuva kuche lyato tulaga ebibeera ku lyato. Ekyo kikulu. Mu mwaka 1979 zino zaatandika okulabika nga zisindikibwa ku missions ez'enjawulo America ne phasing out n'edibya ennyonyi endala ezaabeerangawo bazitanga Bell UH1 Iroquois bazi phasing out ne baleeta zino endala eziri ku meeri gye nkugambye eri ewa neighbor era nga zikola omulimu. Okugamba ennyonyi y'amagye n'ogamba etwala buwunga. Gwange lya America munange gazikozesa US Navy bazikozesa amaje aga America agalwanira ku mazzi agempingu bazikozesa ennyonyi zino nkugambye ku muliraano wano waliwo nkaaga ziri ku meeri bakozesa n'amaje ga America agalwanira mu bbanga Air Force bazikozesa ng'oggyeko ekyo zino zi Black Hawks. Hawk chiwandikibwa black nga bwekimanyi BLACK Black Hawk HAWK Black Hawk zikoze ku missions ez'enjawulo omudigido guli wate kati bwetandika ebya mission nga omudigido gwevera awo zikoze mu missions ez'enjawulo nga omumerika yalagidde nga omumerika yadumidde mu ggwanga erya Grenada zaagendeyo ne zikuba ne zirekanga abantu eyo mu Southwest Indies zagenda mu ggwanga erya Panama Republic of Panama eyo mu Central America eyo wansi wa Costa Rica ne Colombia America ezindikayo ne zitokose enkebete mu Iraq Black Hawk mu America azisindikayo era bwaba zisindikayo ziba zirina eryato emeri ennene ng'eno gye twogerako efuuse ensonga kwe ziva lwaki nti emeri esobola okukola ng'ekisaawe ky'ekigendererwa ekinene mwanange teweebuuza nti ate kati twabulidde bya meeri ate otugamba nnyonyi aji wata yu wabadde otya leero emeeri ekola ng'ennyonyi zisimbula oko nezigerwadde ekola ng'ekisaawe ennyonyi kwe zigwa era kwe zibuuka ziva oko nezigenda ne zikuba kubanga America ebeera wala
neji bagenda okulwanira ngate enyonyi tesobola kusimbula nti eve mu America eje kube kubeko bani kati Somalia aha nje kube Somalia ate male edeyo baleta ekisaawo ekitambula fubeda chetuita emeri Mobile Military Airport Mobile Military Airport WMA ekisaawo ekyamaje ekitambula yemeri gyowulira mwanange kati bwemala okuwulira ebyo lwaki tokyusa ku mudigido Haji abantu bategeera nti piganaje mansokodde nze nadde ngenda batwalira mu byagundi oli omuyita Pablis koba ababuulira ebyenjaga n'essente ze yafuna nemunsokola sokola nemukuba amasimu basatu nemugamba mwagala meeri kati ndeeta atosese tukawaataayo basiri Inshallah kano nga twadde bulamu n'obusobozi tugenda kulaba story ya Archbishop Janani Luwumu Yesu kitumalirize kino ekyaleero mbabazi nsanje ogamba otya ambasada w'abakiga n'ogamba kimushiza waji hurra emeri waji mulinyankole n'olukiga emeri tujogera tutya kino kye kibadde kimisinga mu radio yo kye kibadde kimisinga mbulamu bwo eddoboozi lyewesunganga eddoboozi lyewalindiriranga eddoboozi lyowuliriza KBM Live Omumerika munnange okuva myaka egy'ensanvu mu omwenda egy'ekinaana balumbye amawanga nkulaze e Grenada balumbye eggwanga erya Panama bagenze wa Saddam Hussein mu ggwanga IRAQ Iraq bagenda mu ggwanga erya Afghanistan batwala zino enkebete zirina enkebete USS Woodrow Herschel Williams kwetudde mu bitundu eby'e Balkans bagenda mu Afghanistan ennyonyi bazitwala mu kitundu ekya Middle East bazitwala e Somalia gwe bobanga oli wano munnange omufirika gye twasooka okuloza ku bukambwe bw'Abamerika ng'ennyonyi zino zizze mwanange ggwanga lya Somalia ggwanga lya Somalia ne bazanyenye ne firimu gye bayita Black Hawk Down kebera ko girabe ne maama omusomali okuva kibamuko mu Amerika kibamukolera Somalia ataliddeyo yadde ennyonyi zagenda Kakati. Nkambwe ennyonyi zino ezijjidde ku lyato eriri ku meeri gye muŋŋambye mbabuulire. Sea Sky. Nga bw'owulidde amawanga America gyebadde ejje ekozesa ennyonyi zino gayina kye gafaanaganya kuwangaala kuno kutulayisa ebintu ani yandibaddewo ng'olowooza nti omumerika n'okulinza okeera ku makya ng'aleese emmeeri kuliko ennyonyi empitirivu eziti zizino kati nga zirumbye zize wano ku muliraano munda mu ggwanga erya Kenya nkaaga ziri ku mmeeri emu kuliko ba field marshal byokulandira ku mazzi 19 ba lieutenant general 231 bali awo naye newankubadde bannayo okulambula kwajja kulambula nabaki nakugambye lwaki emmeeri anti balina buzibu na Kenya era bagambye tetuzze kulwana ffe tuzze ku era ne president wa Kenya yabaniriza bulungi nnyo talina buzibu nyonyira emmeeri gyeri mugwanga erya Kenya ku mazzi ag'emombaasa enekika gwe yabadde abuuza nti kati Haji emmeeri eyo lwaki tebagireetako wano mwanange kale kankuwemu ansa nyingi naye emu ku zo amazzi gaffe tegasobola kuyitako meeri eno yes
amazige nyanja na narubali tesobola kuyitako amazigo mugachira Nile tesobola kuyitako zino emeri enene obwaguga weziti bazi kolanga zitambulira ku sema sema yanja oceans ene Mombasa yali Indian Ocean jomanyi de dalobroji je wasoma ko mu P4 Indian chi ocean kati esobola di kuwanga lya amanyi obuzito bwelirina ngabono gama nti motoka trailer aye tusobola kujideta kujideta mu lujja ngo lujja lo walusigamo walusimba mu paspalm oli yanga nti ajinzwe yogera paspalm bimbu zabo za muite dalalu mu paskalam kali nga wasimba mu paskalam tusobola kuisa trailer tichisoboka obo yonona kati ate mu kifo kyokonona ene Mary enene obaguga ne mareja mu Victoria they cannot even miss tebasobola ebegenda kugwamu amazzi tegajisobola juwanirira eita ku mazzi bagaita mazzi mawanvu exactly that kati nawe ambuza nti akirwa kiti bagireta ko wano oluza chejeda giso kujja wano eje kolechi kati mazima kali ne wetu andibadde na amazzi kwesobola okutambulira eje kolechi mujirabeko mugumire byembabuulira temwayitaga kulabako. Olimu programu ekiri atabaala.